Ah, Sheikh Umar, twasemba okukola emboozi nga toli musanyufu. Era mu mboozi eyo n'amaziga gaayiika olw'obulumi. Omutima gukyakalubye oba kati okakkanyemu? Alhamdulillah, omutima olwaleero gulabika nga gugenda gufunako akaseko kuma ku gwo munda. Era omutima ne gugenda nga gulagako akaseko ku matama ne ku skin. Ndowooza olaba kati akanyiriro kagenda kajja. Since 4 years, tuli mu 5 years okuva Segirinya lwe yantuusaako obulabe oba obuzibu, mbadde omutima gwange guli mu kwennyamira. Nze nabagamba bulijjo nkyogera ndi mu kamera ti buli lwojja nga n'ontuusaako obulabe ne tutandika olutalo, ne nkugamba nti ompangudde, tolyanga emmere n'onyumirwa n'owoomerwa n'olowooza ne weewaana mbu ompangudde. La, sisobola kufuna ssanyu, sisobola kulya mmere nempoomera nga sinnakuwangula. Abooluganda, nze siwangulwa. Buli kyentandika mba nja kukimaliriza mu bulungi ne mu bubi. Kati olwaleero, alhamdulillah, akasanyu ninakoko, akaseko ku matama olw'embeera eriwo mwenna gye mulaba. Ah, essanyu tetunalitegeera, naye nga maaso awo tujjamu tujja kutuukawo. Ah, omukulu, okunyiiza kubaawo. Ebigambo bye wakozesa bye byali ebituufu mu kaseera akatuufu, era tobyejjusa? Esisobola kwejjusa. Abannenya ku social media bagenda ne bagamba nti akasajja lwaki, kale mbalaba nga bannenya nnyo, musajja tosonyiwa, akasajja lwaki togira katya, tolowooza, tosengejja. Naye mwe mulowooze, mutunuulire okuva mu myaka kati tuli mu 5, 5 years, bulijjo nsirise. Era basebo, mba sirowooza, mba sitegeera, mba sijjukira, sirowooza kigambo kye ŋŋenda kwogera na ŋŋenda kifulumya ntya. Abooluganda, yenze omuntu ayeewuliriza, yenze omuntu ayeebuulirira nga sinnaba kutanula lutalo, era ne mmala oddutandika ne neebuulirira. Sirina muyambi wange okuleka omutima gwange n'obwongo bwange. Tewejjusa? Sisobola kwejjusa. Ki ekikuleetera akamwenyumwenyu ku matama, kuba omusajja gwe waataaki ng'akyalumizibwa? Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Olugero lw'Abaganda lugamba, lwoyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko. Enziku ereka ekkundi nebaka ewala, guluma yaguzza. Ezo zonna ngero z'Abaganda. Kakati omusajja bw'abanga ne musanyufu olw'ensonga omusajja bw'abanga embeera gye yanjagaliza olwaleero yagirimu, awo nze nyongera okuyisa emikono mu maaso neŋamba alhamdulillahi rabbil alamin. Ekyamazima, Allah yanukuliddwa zange. Allah nga bwe yanzisaako rahma ey'okulwanagana n'abalabe bammwe, ezo edduwa zennyini zenkozesa nga nwanagana n'abalabe bammwe, ebintu byemuntu oba issues, ensonga zemuntuusako ewange, era nange edduwa ezo zenkozesa nenwanagana n'abalabe bange. Kati omuntu bw'avaayo najja nanneŋŋanga n'agamba nti nze ndi mulabe wa Seeka Umaru mu indirect oba mu direct, ate oba nina obusobozi obunoonya omulabe w'omuntu ng'amwekwesa era ne mmulaba era nensoma edduwa ne tumufufuggaza, gwolowooza nze sisobola kweteekako dduwa ezo nze nenoonya omulabe wange ne mmulaba era ne mufufuggaza? So nze nyongera okusaala, nyongera okuyisa emikono mu maaso nga ngamba alhamdulillahi rabbil alamin, bwe kataligirya wewe. Weteeke mu ngatto, Sheyi Umaru, nga gwe ali mu bulumi nga Segirinya essaawa eno, obulumi bwalimu, nga waliwo omuntu akogerera ebigambo ebyo, pain ogyongerako pain. Weteeke mu ngatto z'omusajja. Nazeteekamu dda, nenva ne mu ngatto, nenyingira ne mu nju ne mu kisenge nentuuka, because Segirinya talina kyalimu kitantuukako, lwakuba tetwogera. Abooluganda, Segirinya yanjagaliza ekkomera, nagenda mu kkomera nentuukayo, lwakuba bwe navaayo nensoma edduwa. Nze namalayo wiiki 3, ye Segirinya yamalayo emyaka 2. Ekyo kye bayita omunene, omuntu aba yakusinze, aba yakusinze. Olwaleero Ssegirinya mulwadde, era mu kunjogera enyangu tugamba ali mu kkoma. Mulowooza sibiraba? Naye ndi musanyufu. Lwa nsonga ki? Nze nalwala olw'ebyo Ssegirinya bye yantuusaako, ne ŋŋenda mu kkoma. Maama wange n'ava mu kyalo n'abeera nga ambeerako ku kitanda. Famire yange yatandika n'okugabana ebyange nze nga bambise, lwakuba tetuvaayo kweraga, lwakuba tetuvaayo kwogera, ebintu ebimu tubyemalira. Ssegirinya talina mbeera gyegenda mutuukako nga nze teyantuukako. Kati olwaleero bweba nti yantuukako nenjivaamu nga ndaba eyagintuusaako ye gyalimu, lwaki sikuba bulatti? Omuntu bw'akuyita omulogo okifuula otya era okiyita otya? Kuba kati essaawa eno gw'oli mukambwe era omuntu agenda kukutwalira mu kifaananyi ky'obulogo. Barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Nze nayitwayitwa dda omulogo, era nakati nkyayitwa mulogo, era nange nenvayo nembagamba ndi mulogo alogesa Qur'ani eno. Byaddala. Ndi mu kamera, ndi mulogo, naye nga byonna mpita omulogo, mmanya nti Qur'ani eno gyoba oyise omulogo, ndi mulogo nga ndogera mu Qur'ani eno. Era bw'ogamba nti Sheikh Umaru mulogo, oba weerabidde aya ye Qur'ani eno Allah gy'atugamba nti audhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmuminin. Mazima twassa Qur'ani nga mwe muli okuwonyezebwa oba okujjanjaba, mwe muli eddagala oba mwe muli okuwonyezebwa, omukisa eri abakkiriza, n'omukisa eri abakkiriza. Kati Qur'ani eno, abooluganda, lyeddagala, lyeddogo lyange. Nze mmanyi bwe bagisoma nenfufuggaza omulabe. Sirina nsaasi, sirina jjembe, sirina gwentuma nti ono simanyi musambwa. La, eno Qur'ani gyensomera omuntu n'afuna ssente nga nange bwenjesomera nengaggawala. Eno Qur'ani gyensomera omuntu nemufufuggaza eyo gye batusindikidde amajini amayembe, nga nange bwenjesomera nenetangira agange ngaono aligaweesa jjumba ge yali ansindikira nengamuddiza negamukuba n'agawulira. Wallahi nakozesa Qur'ani eno ng'era gyenkozesa n'okujjanjaba mmwe. So omuntu avaayo nga ŋŋamba nti ndi mulogo, munnange ndi mulogo, naye nga nkozesa Qur'ani eno. Qur'ani butwa okuleka nga togimanyi. Basiraamu bannange abatamanyi kukozesa Qur'ani eno, munnange, Allah teyabawa rahma eyo. Nze kyenneewaaniramu n'okubagamba nti siri muntu wa bulijjo, Allah yansukkulumyamu mummwe mwenna mu nsi eno yonna, mu Uganda eno yonna, nti Allah yanzisaako akantu akalinga akatono ennyo ate nga kanene nnyo, kekaluwa rahmatullah. Allah rahma gye yampa yeyokukozesa Qur'ani eno, nengisabiramu edduwa, nayanukula edduwa zange, nampa ebyo byemba ngisabidde. The confidence you are using n'amaanyi g'okozesa, kiki kye weesiga? Nesiga nno Allah, because I know that teri alina lukusa ku bulamu bwa muntu okugjako Allah. Olwaleero towulira nga abantu bagamba mbu ate Segirinya mulwadde, akasajja kamulwaziza, kamusindikidde, Segirinya agenda kufa, kamale okufa atulabe. That is stupid. Awo mbadde nzija, akyogera si yakireeta. Omusajja Mukama n'amuyita n'amuwummuza, abantu obaddawa? Nsirina gwe ntya nno, abooluganda, because mwerabidde nti eno ensi gye tulimu ekulemberwa pulezidenti waffe omulungi Yoweri Kaguta Museveni. Musajja mugezi nnyo. Yagiteekamu constitution, n'agiyita nti constitution ya Uganda erina amateeka agagifuga. Mu constitution ya Uganda temuli ddogo, kubanga pulezidenti yabitunuulira n'abyekennenya n'abisengejja n'abiteeka eri. Temuli ddogo. Kati bwomala okubiteeka eri nga constitution ya Uganda temuli ddogo, ndi musajja musiraamu ayeesigamye mu busiraamu, atambula ng'omusiraamu. Tukimanyi bulungi buli musiraamu yenna ti Allah ye bibiri ku bintu bino. Ekisookera ddala, Allah ye walumbe, Katonda ye walumbe. Ekyokubiri, Allah ye bulamu. Kati gwe gakumyuse era oswadde, ate njagala gakwabike. Aveeyo n'agamba mbu kolinde Ssegirinya ffe, Seekawumalu anaabalaba. Kyemwagala okugamba nti nze Allah? People are not happy with you. Bannayuganda si basanyufu, abasiraamu si basanyufu. Bino byonna obiraba, era gwe bw'obiraba tofunamu mutima muzadde. Olina omwana sheeyi, kyemmanyisa omu si babiri. Lwaki tutuuka awo? Sisobola kusanyusa buli omu. Gwe kyogamba mu Uganda temuliimu banjagala? Nze nkimanyi bulungi nti ku miliyoni za Uganda eziri mu nsi 40 mu something, katugambe 45, bwe nfunako abantu 1000 olu nga lunjagala, ekyo kyamaanyi nnyo. Gwolowooza owekitiibwa pulezidenti atufuga olwaleero mu Uganda abantu bonna bamwagala? Kati nze I know that sisobola kusanyusa buli omu, era sikikolererangako. Ne Qur'ani eno ekitugamba. Owekitiibwa omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yajja, yali mubaka wa Allah, najja n'abagamba n'example no yazibawo, ebyamagero yabikola. Golooza abantu bonna bamukkiriza? Abaffe, Yesu yakolanga ebyamagero, abantu bonna bamukkiriza? Nkimanyi bulungi siyinza kusanyusa buli omu. Gwatanjagala, nange sikwagala. Ate tosuubira nti olina kyoyinza okunyongerako mu butanjagala abo, wadde okunzijako.